Omuzibye tetumulaba tulaba naye amusaasire amukendeeko ebyamusobako kubanga tebibadde byangu naye oteeka okugumanga ng'omuzadde kubanga kyewuunya okulaba abantu abantu bajja ate baziika nze nga baziika kuwe kati ate nze nziika omwana ate mwemuze ate nze munziikireko ki mutabani wange inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bannange nebaza Mwami Hamisi ne Honorable bannange kyemunkoledde nsaba Mungu abakisobola okusingamu obulungi ne sipiika mutuuse nti obubaka bwonna muntuuseeko ne MK bwonna nti nsanyuse nnyo newankubadde nga ne musanyu. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okwebaza sipiika obubaka bwotisse Bwana Muhammad Nsereko, alhamdulillahi rabbil alamin. Tubagumya nti embeera gye tulimu yeetaaga okugumiikiriza naye tujja kubeera bagumiikiriza. Tusaba Allah atunyweze tugumiikirize kuba yamutuwa ate yakoze ki essaawa bweba etuuse tokola ki iza ajaluha kiba kikoze ki kiba ajali yakoze ki. Tusaba Allah ayongere tugumya namwe abagumye kuba Ismaila atusooseeyo ki atusooseeyo obusoose. Nja kusaba mwenna abakungubazi mwebali kulaga Ismaila mukwano abadde yoyo buli omu nga bwamwogerako bwati bwakola ki bwabadde naye musaasire mukadde woono kubanga Ismaila abadde amujjanjaba nnyo abadde mukwano gwe nnyo kuba ye firstborn we. Omusaasire Allah amugumye n'abasigadde ffenna atunyweze. Nsaba Allah eyabaleese abatambuze emirembe muba mutuuse okuddayo. Twagala okwebaza mikwano gya Ismaila bonna Hamis Kigundu, Mwami Nsereko namumaze, Balamu nkulabye, Bebekulu nkulabye, ttiimu yonna MK ttiimu balabye bonna ne gwesoogeddeko waliwo Hajati wano Wadopu mulabye gwesoogeddeko mwena mumanye nti tubaagala nnyo kulwa Ismaila mwebale kumulaga mukwano ne mubeerawo. Asanteni sana kwa sote. Karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basebo ne banyebo nga mukama wange abatole kusala. Tubewongera okukola.